kulimire kisawe cho bulimi kulanya atenga badama koliko kulanya Ndatuokera ku kigambo kya Zoliga Katonda ngamba nti factory ya Zoliga yasaze wagiyimirizeemu kubanga bwe yajjanga eno kulembidde nga mulina ntono ezisobola okumuwa omwenge ogusobola okusatisfyinga demand ey'abantu abadde bamusaba Zoliga era abadde yanoonya eka z'ettaka makumi atuuse emita azerimire basaba nebagamba bajjule n'okuta Katulindeko katono tumale okukakkanya embeera ayiro ntindi wowe nakyogera ngaa